nti mukulembeze waffe bamutadde nnyo mu mawulire mu kaseera akatuufu wabadde ageetaagira weewaawo omukulembeze wange Bobi Wine asobola okwekolera amawulire nziramu sagala muntu wale speed biri ebintu bibiri ndi musanyufu ate ndi munyiivu kasooke n'essanyu lye nnina essanyu lye nnina nti omukulembeze wange tuli mu campaign tunoonya trillion olumosi bagambyemu eya campaign so Bobi Wine alina okuba nga anoonya ssente z'okuba nga ayisaawo obululu ku campaign kula posters diwola rwe twala tugende straight twetaaga ssente ye tambuza video mu byonna ebisinga okubeera ebyakabi kumanyisa Bobi Wine yaani enteekateeka ze ziyimiridde si okubeera nga atufuga bino byonna media houses bikyo bantu otulangirako kumuteeka mu mawulire biba byetaagisa ng'oli mu campaign straight na mukama w'amaanyi talyanguzi ya labbi ya Mungu tine mukasiiro ke tulowoozeza nti no tujja kwetaaga ssente omukulembeze waffe okubeera nga tumuteeka mu ggulire abamu mutuyambyeko nziramu nze badde seewummuzangako ko mu campaign nga bwe mbadde neewummuzaamu olw'ensonga ate kati mba nzigira ki nze ekindeeta ku vidiyo eno kujjukiza abantu tekyagulanyi ke kabonero we wabeerawo enkwayaatu emiwawagule emiswaswangule egikwata omukulembeze wange bagamba there's nothing like bad publicity ne wabeerawo enkwayaatu eb'emigunwa gy'abasajja n'abakazi nga bali eyo ng'omukulembeze wange bwe basiba bamuteeka mu mawulire bo tebeefaako kuba omuntu ova ku muntu akuwa obudde n'abeera ng'ayiva agenda kuba nga akwogerayogerako omuntu oyo aba gamba zirozambu aba n'obudde obubeera nga asobola okuba nga ye yeefaako so neebaza nnyo buli muntu yenna asobodde okutwala akadde n'ayogerako Honorable Kyagulanyi ku bintu bino wammanga wabaddewo engombe badde egenda mu maaso ng'etambula nti Babby Kyagulanyi yasanga simanyi besikana simanyi alina emyaka 15 gasiyo nga wabadde atambula nti Bobi Wine Kyagulanyi simuyigirize bulungi okubeera ng'afuga simanyi okutufuga musimanyi agende makere ya foji nga amanya simanyi butamanyi yazaalibwa gasiya mungi nnyo badde ebiraba mu kamooli gasiya mungi nnyo manye abantu abamu balenge gye balizoninga muso badde ndaba gasiya mungi ne ngamba nja kujja mu kaseera akatufu wadde kaseera ndi akatono ne kamba yisizeemu we wasinza okunyiiza kuba zose nebeebaza ne mbagamba mwebale nnyo abakumi omukulembeze wange mawulire kati gwe wanyizizza ne wanyizizza weewano Bobi Wine onyizizza nnyo tato nyizizza nnyo weewaawo omukulembeze tasobya era nja kubonera ku lw'okuba nti oli mukulembeze w'abantu naye ng'ate ndi munyiivu nnyo nyizizza n'olw'okuba nti ekifo ky'ogendako kifo ky'amaanyi nnyo kibale kikusaanira okubeera omwerufu n'ojjayo ebintu n'obanga vidiyo gy'okoseyo olwaleero obadde olina okunnyonnyola abantu Bobi Wine kankujjukize tambuza vidiyo eno seti bejja ngenda okukola tudde nze ngenda zekosoka okusikala okugikola ate nze ngenda okusembayo gikola akuba egenda kuba esinzidde ku mazima era ng'esingidde ku muzuuli Bobi vidiyo yo gikoze badde y'amaanyi abantu basiimye ke kaseera nange mpisizemu kampiseera nange mbere nga mpisaamu eddoboozi eryabo abatasobola kuyisaamu eddoboozi lyabo bantumye nkugambe taata toyonoonanga biseera by'omuganda wange kunnyonnyola nsonga zitaliimu makulu statement z'osiiba otugamba Bobi Wine nze naawe tukimanyi bulungi nnyo nti n'oba wakusoma paka ku mugijju kati wootuuse tewali muntu ayinza kuteekawo aki nkuddiremu Bobi Wine njala nkuddiremu Michael ne Babby olaba Babby wagolodde essaati ya Kyagulanyi bw'ajja atwadressing omusajja abadde awa speech ayogera alina gye yasoma ebyo byonna byonna tubiwulidde Babby naye we twatuuka twabuna bwe guba munnyo twanoga erinnya lyo gwe Bobi Wine omanyi ky'oli gwe Bobi Wine we watuuka tolina kunnyonnyola naye obuzibu tubumanyi waaki osanze ozonnyonnyola obuzibu twabutegedde nti gwe wekka memba wa opposition yakabeerawo ng'oli ku muzuuli abasinga babadde bafere yensonga ki Museveni yatidde nnyo bano baatidde ya Labbi banyiiza nonnyiiza
Kyabadde kyetaagisa omukulu andi nkugambye kyabadde kyetaagisa Bobi Wine annyonnyole olw'akabondo k'abali abeeyita abaasoma olw'ensonga agenda kukulembera ffe abataasoma n'abaasoma wamu so annyonnyodde bakirowooza nti no kibagwanidde okubanga bamuwuliriza naye nze nga represent akabondo k'abantu abataagala kumanya nga ffe twanoga nga Museveni atufuze bubi tetwetaaga kumanya kyolwa Bobi Wine asaali mu bigere oba ataddeko omuti gw'enjaga tambuza video ze mbabuulira oba ataddeko omuti gw'enjaga oba asasa ebimeme ya French cat nze ndi presentinga abaanoga temukyalimu na tunogera kuddamu otujabulule twanogera ddala era Bobi Wine nkukakasa bano kye bakoze bakwongedde buwagizi tumanyi kyoli musajja gwe mwana era simanyi n'omusalaba guwetiisa ogwo omusalaba munene nnyo muganda wange omanyi Abannayuganda bakukkiririzaamu Bobi ne wezinajja fairuzi mmeka nti watta omuntu Besigye baamugambako ko nti mulwadde wa siriimu myaka 2 Besigye akyali mulamu tafanga siriimu siriimu yafuna wa kika kyoyo buli wobeera ku Museveni abantu ba Museveni baleeta bipropaganda ebiboozibozi ebyokugya abantu ku bulamwa juling bintu bya ulembe gwabwe ne Besigye batugamba Besigye ali kadomola mbwawaluka dduka na Bubeseni byennyima asiba buteeka kudde mabega waddeeka Besigye akyali mulamu n'obwo obukodyo bwa Museveni bulwalaba omuntu gwatya atya nnyo Bobi n'oba wasoma Justin Mugigi nze nkubuulira lasita lwaki kiri bwe kiti abantu tebaagala kumanya Bobi biki bye wasoma Uganda efugiddwa bubi nnyo nti saaso twagala Justin muntu atununula awe twatuuse kati nti tuli bakoowu nnyo twagala Justin muntu alina akabonero ffe Justin akatugatta akaliwa akatulaga essuubi gwe ssuubi otegera lasita gwe ssuubi bw'osanga ekisinza okuzza Uganda emabega bantu abayifuula nti baasoma gwe tunuulire wali omuntu ayiye omusayi waliwo eyasoma ewali omuntu abonabula walina okubeera we yasoma ewali omuli w'enguzi mulina okubeeramu eyasoma abasinza okutta eggwanga ensonga kibakuzoleya ne mukama atalya nguzi akufuddeko amafuta olw'ensonga okiikirira akabondo k'abantu abasinga okuba abangi ekyo batasobola kukuba nze Bobi neobokera ku machere bangamba nti parliament wagiyingiramu mu bukyamu lwaki Bobi kyogezaako okuŋŋamba nti gwe bagamba tumanyi myaka gyo gwe bagamba nti olimba gwosinga abasi n'ababbi kiki kibi kyokoze when was the last time you had Bobi Wine embezzling public funds yeredde beddi omusaayi emulago ebyo bizibe tufesinga mu Uganda si Bobi Wine kubanga teyasoma simanyi yasoma bikoze bitya n'otunuulira embizi waliwo kati embizi simanyi basajja minyo abadde mu naye akola okole conference nga Bobi Wine akoze conference omuwola amaaso ng'ente alipama emizi gwe naye basajja balabala muno obusati bala muli musajja mubi munawe okole Bobi Wine akola press conference basajja balaba okola basajja minyo nawe okola press conference gwe mazi mbu public alojoyirize NRM togibeeranga mu NUP Yesu lwakize dalumbye totuwagala twabuusa dda Uganda totubeerangamu kati wejjeeyo balamu akutongoze waliwo omusajja wa Museveni kuva dda bino byokola teryakulumiddwa balamu obuzibu bwenkulinamu buli okintu kimu ti gwokwata omuntu bwokwata ebikono ffe bitayagala oyagala nnyo tulaga nti tufe ofunye nnyo ffe twagala teryamulumiddwa omukulembeze akola press conference nawe otaddewo omusajja otaddewo ezzike ly'omusajja n'olikola press ayogera ebiki nno nawe obusuuti bwasayininga kyamaze ameereere yasoma bikyo byasayininga omukulembeze wa speech ow'enkya munawe basajja bino bakutaddeko obumeeza mbu nawe oli mukulyakalemojja tetwafuna bululu tebagezaako neweerimba abasajja mivule tebakulimba gano manti ojja gasobola balamu kyenagamba abavubuka bonna bakibaga kati abalaba vidiyo zange bonna abavubuka abagenda eyo ti Museveni atta busikaliya nga watta abantu kati mbwabusa kati abaddaga kutwala abavubuka bona ayingidde NRM ani mwakyabogerako kuba gwe basinga okuleeta asembayo okuleetebwa yabeera ow'amaanyi mulongo aba bakona mubeera bikonwa babagattako bugasi ye balamu
ye balamu. Bobi Wine represent Bobi Wine anabyagala okujjawo obuswavu okubeera owalayisi. Bobi Wine alwanirira Uganda ng'omusajja omukulu nga Mukaabya tokaabamba oyagala ssente okuza owunya n'amatako weeyo ebisa gwe myaka gwebawekibenda bakusanze mu industry okaabira ssente nti okaabira Museveni. Bino Bobi Wine byalwanirira. Mwembo okaaba ononya ssente wa Museveni Mukaabya omusajja omukulu gwe musajja gwe ntete wange lyakuwuliriza kuva dda naye mbu okaaba Uganda Bobi Wine tajagala okulaba nga mmwe bannabyo ebitone osobola okuddawo n'okaabira mbwaga kulaba Museveni gy'oli yakuzaala. Ate mwenna abakaabira Museveni temumwagalangako. Kabeera ebbala mutayagala Museveni. Wala jasi yafuna akalimu ng'asobola okukwata ssente z'omuyi w'omusolo ne bazifutyanka ne bazoonoona naye nga nebbala mu mutima tayagala Museveni. Teri muntu ayagala Museveni. Museveni bamwagalako ssente zaffe. Mukaabya oyinza okuŋŋamba amasige ge wakaabye ga ddala oba ga switch. Mujja kubalaba babajja oba Bitex bajja kukola press conference. Omuntu atayagala Bobi Wine kati kali nkikubulira kino kamboolera akatiba akalala kubanze bajiwa kibasajja bivule tanjagala n'erumbuye. Wogezera ogamba mbusinga erumbuye ajja simanye makindye bayinza omukuba embwa kuba yayogedde Kabaka nawe tukwagala ojjako Justin mu mawanga g'Abawarabu ojja olabe. Ffe muyino ffe tukubale tukuttirawo. Njagala Balamu akufuna enteekateeka ogende mu Buwarabu ewali abaana ababonaabona. Ffe otwaddukawo lwa muliro nange nkuwadde tesi gwagamba nti Lumbuye agende Makindi bajja mukuba muyogera Kabaka. Nange nkugambe janguko e Saudi Arabia wali abaana mu Oman jangu n'obusuuti bwobwo ojja kulaba ojja kukakasa butaddireyo mu migugu. Jangu mufe bankuba kyewano okolewo olukuŋŋaana nange ayiddeyayo luleete wane Sweden muyina ssente basajja mivule nange ayiddeyayo gavumenti ekutekamu ssente oluleete wano mbankuba kyeyababonaabona badduka ewaabwe bali wano okukola obuddu luleete. Luleetewo wano nge bagambye nti Lumbuye tasobola kuddayo muyogera Kabaka kubanze naye Lumbuye tayogerako Kabaka kikyamu. Naye mwe mutambuza propaganda w'obukyayi kisajja gwe kuva dde oyagala nnyo abantu okwawukana kati Balamu aleesa omusajja bakusayininze baali bakusayininga dda ffe totuwagala kuba twabuusa abantu twagala kuba tetubagamba abantu bannange. Tali muntu mu mulembe gwa Museveni akola vidiyo nti abasajja bakulinze ku kisaawe nti bakutwala bakuli ku office taliiye tagenda kubaayo awo wasuulira wewakunamira. Era ffe twagamba awo ebikimu babatika kinno bwe tugenda bantwala nga biseetinge fene tubyogera era n'akabono k'abasajja bonno nze namba kyali bange naye beegendereze guno omuzannyo gwe bakutte manyi ssente oba ozirya tolowooza nti oba musiru abala bonna basiru muli esente za Museveni ne mubuzaabuza wano Bebekulu asooka ne mumuleka kwa yali alina byakola ebiri awo nti abadde ayinamu ebintu byabadde ayisaawo nti omwana we abadde mulwadde naye nga nsobola okujja ne mbuusa abantu ne mbagamba naye Bebekulu yafiirwa mutabani waffe Alani ne waki Bebekulu ekirwadde kyatta mutabani we yakyekuusiza ku COVID simanyi ku tuberculosis na COVID. Tuberculosis gwe yateekawo ye nga kampani ye gwakubiddemu abantu ssente ne COVID gavumenti taatawe Museveni zakubiddemu ssente waki ekirwadde ekyo kyekuusa kwabo abaana omwana gwe yafa yekuusako obwo bulwadde nensobola okubyoga ne mumuleka olw'ensonga we twamumanyi ate kyakola nnyo makulu anoonya ssente. Bobi Wine nze nkubulya Babi Kyagulanyi nti bamusanga simanyi mbu Makerere University mbu beesanga Makerere University mbu simanyi beesanga Babi Kyagulanyi era mu interview bwe yakola ano beesanga simanyi ku National Theatre muntu sitinga ebiboozi mu Wikipedia eraga kirala mulinga amaziga amanyammu ffe tugenda kulonda Wikipedia. Abannayuganda baagala Bobi Wine si kiri ku Wikipedia si kiri ku academic papers. Big up Tamale Mirundi Junior. Mtabani wa Tamale Mirundi mulabe kwali yao. Bana betu wagala abakola ayokana ne kitaawe. Nasigala ku mazima nagamba Bobi Wine gwe njagala. Kati kwa Tamale Mirundi Junior oli wakabi nnyo. Mwe njagala. Osanze Museveni breedings abana badagala kukola. Mbagambe nsonga wachi jacket njikwesa bamumanyi wano bamanyi. Soya kulaga kampuni ya jacket ya ikuba bino musango we kwata wano kampuni. Nsonga chimbe ambadde ko mzipu njigida kwele chikirizibwa. Kino kingubya ku mulimu. Nendo jifuula ne bataga baji. N'abantu bagala kukola eyo. Muda mu story za kisiru bebe Mukabi okabo oti amaziga nga ne bajjajja baffe bakuwulirizanga mwana kifaananyi kyosiga mbafiki fa Mike ate nga mubanga mwogera tambuza video eno omuntu gwa muna ku excluding ambibozi bya mmoyo omukyalo bayita first lady mwana ate mugenda kuleeta ndobuzi butusiwukire dali bisatu wawe mule monde
ku Monday ngomulina soko kujja mu mawulire tetuganya buli muntu yenna alina okwogerwako naye gwe mulina okwogerako nga muteeka waliwo engombe egamba put respect on my name bwe muteesonyiwe kye bayita babi itungo Kyagulanyi nga muteeka mugabozi gammwe nti muzimba propaganda tugenda kusiiwuka empisi simanyi bamusanga simanyi vagini mbu simanyi mbu ate simanyi mbu bamudifayiringa muyanza okutwandika ebigambo ebibi alikoze embi omukyala agenda okutuuka mu state house nga nebi atika ebibi sindom n'ebintu byemuwandiika nti yali abikoze naye mupanga propaganda wammwe nti muyitire ne Bobi Wine ono ng'abalumye nnyo nabagamba n'abo abantu ba DP abo bajja Bobi Wine bayaniriza abo bonna Bobi Wine mbagambe temugenda bonna babajjo babide kisa bonna basajja mukwate video zino muzitereke abantu bemulaba bazanyazanya katembo obupange bugendo gaye Museveni eva befilming of video bubira kuzisibanyi situka sibanyi sakata TV sibanyi koze bichabi sibanyi NBS because bumulaba video abo bafoja le befuna ba activists bazanya katemba abo bonna ate si papa waliwo mission ye bakusindisa okole oberenga okyankala mission yabasuka jiwa Andrew Mwenda ogende ku kitabo ekikulu ew'omukulembeze wange okuleyo obuvuyo naye si papa nja kukubulira kintu kimu ne Mike Ezra yina amaanyi ekyali ekyomuwendo ku ye nti yagira mu kaseera gasika kulona kana kaseera kabi nnyo omuganda wange si papa ogamba omukulembeze waffe nti muyayi wa malala muyisaamu amaaso si papa olina obumundu ebyo byokola lero Brian White abadde abikoze Brian White muganda wange ali White erina alinnya wake ennyumba yabeeranga mu parties every day taata wange Brian White talina n'alinnyayo gwokola bino mbolo kuba osiibe wajja no sale kapeeka nakuwayo obusajja bw'emmundu mbogendo kyankalanya abaana b'omusajja emachi ekabala ekamoja andu mwenda basoka bamuwa mission eyo n'agenda n'obusajja bwe CPS banye SFC n'alemwa kati mission gwogirina okukola effujjo ku kitebe ky'omukulembeze si papa kino kijogera nga asaaga video eno bagitereke nayogera ku gakyali kigenda okutuuka ewa Bobi Wine ekyaluwa kino ngenda kikugamba si papa Uganda nyivu naye si papa omwana agenda kukola ekintu video eno girabe buli goma wa mission mbwagende mbunaabe yakantu kakola Bobi Wine bamusibe mbufu mada mubabeera accountable ku buvuyo obadde osinga wafaayo omuntu ekamoja wayinza okuvaayo ensasagge ne Bobi Wine essimu siri buli gwe basindikayo jangu ng'omanyi nti onywedde baana bagenda baana bakyayoleseza empisa ezikyasinza okubeeza amaanyi mukama w'amaanyi naye awo we muzannyiraawo munampulidirira okwata emmundu mukuba emmundu mu bantu wakubye eggula amasasi n'obuzaabuza nti bagwane emmuliko gye batakuba jjinja musibanyi omuyayi yavudde eri oteekako Bobi Wine statement y'ekisiru bakutumye okutta ebirabisika za ndawe osadde ku mutwe musibanyi zibayi ze zijjulaga sibanyi okutandabuladewe yajja ofuna ogisala mu lastika ogiteka ku mutwe mbwe design yo tetulina buzibu ezo lastika za ndawe yazambale ku mitwe naye nkubulire si papa buno obulamu bwe tulimu ennaku zino mu bijeemu amalala statement zoyatula ennaku zino mbwe omusajja avudde eri wa Bobi Wine alina amalasa alina emmundu olabira ddala ngwagala kufulaminga mukulembeze waffe manyi kati mutandikiriza ebyokusoma biringa ebiganye mwine mwagala mumuteeka kalukatuke ng'ali munda kuba kati ayingiridde sayidi embi kati waali Bobi Wine mukyamu ali ku sayidi nkyamu ate bwe tweyongera okugenda nga tugenda mu maaso obulamu bwe buli mu matigga kati munoonya we mumukwatira ebyokusoma kale ebinaagaana kuba ndabeerera ali mu kunyonyola kusoma ke muyina we mujja omumuteeka nga tisi mumusibye era sika zandawe yateze bize bimbiteka ku mutwe naawe nze Museveni we mutira ati musajja mubi nnyo ataddeko abantu pressure ati banoonyereze ebyokusoma Bobi Wine Museveni yasoma ki ani yakuwa via verifying ebapula za Museveni yego zi verifying nga mwami ane za Museveni notankona maza kola liva kuba livansi yali yazi verifying za Museveni tesi mumbulire mu nkokinge mu nsomesi wazirabako muyasomera ddala salamu yasomayo ddi nakwata mukazi we namwobwa minisita bwa education mukazi we yasoma ki
nga tunazuka kubeera nga tunonya eno nga yeesimbyewo tusooka twebuuza abali mu bifo bo basaanidde okuba mu bifo kati atufuga ye yasoma ki yo omukazi we gwe yawa minisita bw'enyigiriza yasoma ki bwe mbabuga badiploma bwe bwendefuga ye mukazi wa Museveni yasoma ki ani yatwala obudde obwo ne tulina omukulembeze ng'adiringa n'abasajja bateeka lastika ku mitwe be bakwatira mu ministers village yenda gulunga omusajja sipapa n'omubikkula yenna enkovu ebyo byali bipiira yasiba mu State House kwegamba tulina omukulembeze atalina kirasi tulina omukulembeze bugamba bwini atalina kirasi mu muyaye ate gwe tulina gwe mulowooza ati omusajja corporate n'ababasiba mu State House abasajja bakwatanga ensuululu n'asima ennyumba y'ekituli mu nnyumba n'asima ku nsonda n'ayingiramu ng'asimye mu kituli empuku n'agisimira mu ssaawa 2 abasajja nga baba nga badinga ne Museveni kiba kikyamu ate omusirika bere ng'akola obuvuyo ku kitebe kyaffe ekikulu eky'omukulembeze waffe Bobi Wine ekamwokya kati liyala ebintu ebimu zirina ne tulengamba Museveni ono basa balowooza tuli biki tuli basiru Museveni muganda wange another disgrace of a president ate kankubulye wanoga nnyo ate watya nnyo Museveni wanoga ate n'otya wanoga otya wano wajja otwefu bazebbanga nga wemamaza wefula dino social media tekkuba kuba social media ekkuba era wajja olinnya olimanyi yegwe Bosco it was of recent nalabye oli acknowledging kati nze Bosco bulijjo tolimanyi bugwe Bosco bulijjo kimanyi bugwe Bosco mukati kansuubye muba mutegeezaazi nenaba ne bebekulu akyogerako nti Bosco mwemamaza naye omuliro omuguwulira Kyagulanyi zino omugigi gw'abaana nga bakuba Museveni tebakuba nko nga bakuba ekkalu nga tukucunyiza guno omwaka mama nyawo kati mwakajjukira nti gwe Bosco lwaki bino bizze leero Bobi Wine yekka ye yakavayo ng'ali ku muzuuli abasigadde mbadde mutulimba nosindika abasajja ba military bakuba ababaka emiggo oyo omusajja yakulira ba mafia Uganda oyo zoyizo okungamba bigiza okwagira omukulembeze w'eggwanga bw'atyo mu people power n'oli abasajja minyo alinga people power yafuna 0 oyo bina babali bo propaganda fatu singa ate fatu kyali ku muzuuli mujja tuteeka mu sitole za propaganda tulina ffe tulina abantu tujja gamba twatabuze propaganda temujja kwebaka akalira omukawulira mwefuula batakawulira mba yasiyumi it is me called Bosco badde omanya ni Bosco nze Bosco tubagamba ebitune mwemamaza mwefuula tabiwulira naye nga mubiwulira mweba first family mwabasiba ku video bwaffe ne mubulaba ate nze bbala munyala nkubira ekintu kimu tonnafuna kwata abasajja abakulukulu abo bonna nga bali mu miwendo nga bonna banna bannefulamu bali badde mu struggle bakwata abantu 9 kera kumacho kwate basajja minyo basajja misota basajja mpatanya ofune banko gashumba abo bonna boda gwe buli gwe uli ati musajja mukulu agenderedde naye nali awo aweddeyo abadde mu struggle ebbanga ddene basibayi balubacho yabo nabanoonye basamuka kundika mu batuteerawo bagambe baabo ekisinga okunnuma nti batya nnyo ate beekweka gwengo vonga bambulira olagidde nti oli wa eni ali weffe twali twakulaba dda totubangamu nze bala mukyenkusaba kiri kimu nze njagala ngambe nti bano nsayini kuba bulina kumwe musayininga muba muleese ono nga mumufiisa kati muleese ono nze nkwata akakundika abasajja batulage nti katigigana amagye gange gaago balamu sivuge kyokoze kyenkwagaza naye kisinga okunsesa nti abajjeewo okusaba ebbaasa bajja bagikusaba bagamba basobola naye tebagala publicly kuvaayo nti bagamba nti basobola avaayo nti asobola aba alina okuba nga agumye ng'enkoko emire ensanafu manye abantu bangi abakulu abali abeefuna nti baludde mu sitago bagamba nti bamaanyi gwe bakutukwata oba tugambe nti baabo kyetwagala kyokka balamu gwe batukwasa oba ngambe nti baabano naye bali bakukuta abamboodde n'obumuloka bakukuta bali eyo bagamba nsobola basaba baseeteza projekiti banansa okubagamba twagala kino twagala kino twagala kiri twagala kino tugenda kukola kino
mubakwate mubagabo bamwagala sente za Museveni fe mubatuwanjulire nti baba no group kwata akakundika abasajja abakulu abo nabo ogambe nti ogenda kuwanjula batuwasize maso tugambe nti baba no bamabilizo tugambe nti kekano katimu kamwe wallahi ya Mungu nze ne mbanze koba ne rumbu yobanze balumbu yeka tujja kukakuba akalimba tukakube tukazule wansi nene mumuchimanyi muli bagezi temusola tulaga ati kegana majega mwe kuba muli nache mwezula ko muli banafunya nze kwata bwaso ngambi ti baba nabasajja bange nabo babadawne bawali bagala bakuba 17 sente mubba bagamba fetu sobola nenze bakwato batekao okakasenze nza mwasiteka wachama usipapo byanda we ba police tabyateka ku mutwe na yambala biringa biyizi musibayi mna ko kyo kumukulembeze sipapo tabina kusenya manyo tosobola kusenya manyo enoli yawo uyasama kumukulembeze wangu yambadde bugundi no yogira unya vesti bili yawo busewa nyo mugaga wa watayina na kiti musibayi mwana Uganda wali abavubuka abiwairiza mwana aba mkufe mutakazo ko ate mbaga mwewairiza manya bali abantu abadali babuli jise siri wa bulijjo omuwagizi wa Bobi Wine omu asinga abawagizi ba Museveni tamuza statement eno 10 okutegeera nziramu omuwagizi wa Bobi Wine leero omu bwati omutweke gusinga abawagizi ba Bosco 2 okutegeera n'ebintu engejjo birabamu obulalo kuba tunulira abantu abali wa Bobi Wine mu kusooka gye bali reasoninga mulenge gye reasoninga nga bagenze wa Bosco wale wa Bobi Wine tugamba obubi ewa Bosco bakugamba obubi byakulya Bobi agamba genda obikokola bya kadingo naba mu toilet ngova genda nabe ngalo ngova mu toilet Bosco ajja kugamba kuba olugalo mu nyoso ko unyeyo ulirewe byayinza okubanga siwo anzo okuba wajjombwe soko okuba olugalo mu nyoyo byo sange wa Museveni ebitu byekisirusiru bakujja ku mulamwa Lafu jendine eri mwensonga chintanyiso okubeeranga bugu mulimana watenga no yingira ebiyumba nawe dakiika mmeka njagala kunyumya na mwincha ina dakiika zange nga 3 tugende maaso 2 rafuli no respect wa Museveni ani gwawe ekitiibwa kugamba nabe ngalo ngova mu toilet bogenda mbabala bo bakugamba nedda sebo mu toilet soko tekero lugalo mu niyo soko unyewa izo okubanga biwo siwu abasomesa babalamu boba kugamba kiri ngwa kisoboka ye nkugambe boba lokakasa tunulira abantu bonna babiryange wa Bobi Wine bintu bibali bogera nga bogera ebintu byalali bye muyitamu Dekulabe bitu bogera nga bali wa Bosco awana motoka yino bagituwa tuyina abasirikale goba tunulira balabe ikije bayogera nga mwedda nga bogera ebintu biruma abantu ndeka tiyo bafuuka Bobi Wine babula this transcript gwa saba transcript mulinga n'emino gy'abanyammwe Bonia kusabye yiyo toba nkona muliko chief toba nkona gundi werosi munawe agala Bobi Wine akolagese banyembo emyaka nyaza mama muzala mwe bamazi mwa abanyonyoli fitwagaja siri ate mwana mwatidde nnyo yalabya Mungu mukabya akaba anti bankube yukono uyimbidde banga tutugenda kubajukiza shamyo malene muino mulonda Tuina wayi Swalex muino mulonda kino kyagwadda nze njagala bala mu kyokka kye musaba abakwate kwaye kati yakola kwaya abika anonya kwaya mbu mulimu enekola mu Sunday service kusawa mukaga kati bonza kwa ngeja balayininga mu walino za ndagala bakola mu kwaya sibanyi bigendererwa abi mizi kwaya yagituwanjulire ko lumwa tugambe kati yiyo mwabike ateka Bobi kabadde ayo Bobi mumulaba lwaki bukiche mwogera jja nakikula kimenya mwamanyi mukubye nyo nakizza wansi ayo kagayi kali prepared go kiri bukiri ne oyo guy yali prepared for this liberations kanji babulire
Tekigenda kubabeerera bangu kitegeera nga ffe tukitegeera bamwagala. Era ensonga kimusanga obuzibu tubeera bangi tusiiwuka ne kumpisa. We necessary. Ko temusobola kutegeera ffe kyatusiga mukyawufu nnyo tizivale special. Temujja kitegeera today. Ne muli kitegeera abaana bwe basobola okuddayo ku masomero. Buli omwana buli muntu nasobola okubeera mu kifo nga asobola okuweerera omwana. Mujja kukitegeera nti abakazi, mujja kukitegeera kwolwo nga mulaba muwendo gw'abakazi abazaala mu malwaliro nga bafa nga bazaala gukendedde. Mujja kukitegeera ng'enguudo zifuuse nnungi. Mujja kukitegeera nga basomesa bafuna omusaala ogwegasa. Mujja kukitegeera nga tukyasikola buddu ku mawanga. Ebintu bino mujja kubitegeera Bobi Wine ali mu ntebe. Kati temusobola kubitegeera abamu. Kijja kukitwala abantu abali special abamu abeesiimi. A few. Ffe. Era ensonga ki wano tufiirawo. Anonya kwaya. Kweyo nagenda akola kwaya. Museveni amutuma kwaya. Bulina kwaleeta ate gwaleeta ntaba n'amakulu ono gwaleeta omupya yabaaliko bibeera bikonwa bibeera kasasiro bibeeraawo nabo bakyaliyo balinze balaba tebalaba kigenda mu maaso muba basuubiza bakusuubiza batya nga bakyaleeta bwe busiru bwe nkugamba bakusuubiza batya tebagenda kukyusa obulamu nga bakyaleeta oli wali olinze gwe wasookayo we mutondo we muluzinga voli takuzukusa nti wagwa vali kiriko omupiira timu zikanya kugula nenga gwe gomanya we bagula butagamba nti agenti wange antwale mudala gwe webikula maaso n'ogamba wano nno ngenda ku katebe kali mu akatebe kammwe yensasula tebasooka okukola kubakyaya mu bantu tokyasobola kuddayo kati oli walimba olinze se nenga azikuweddi nga ate buli gwaleeta aleeta bakusinga experience oli wali olinze tewasoma tokolanga na ku lediyo mbwali okola bu video mbusimanyi mboli abakutadda mbujishimbo simanyi gwe mmano jita mmana manyina simanyi gundi mbugosingo we mulambo nawe oli awo olinze Museveni yabambwa bakuzikira buzikisi nti yo muzimuleti bajja kubisa nyo ku internet nenge kyokka kati woto bwebanga bitu politics afusa nga siwa kuwemula gweto bana value nga bala baleta abala kati bana kusasula ddi biriyo birinze biringa bimomi birinze bagamba bigenda bwo sanya kusesa era singa edyale mweti abantu abageze edyale bise kurukutinga muntu mugezi mbulamu bwayo Museveni musajja mugezi sagala muntu mugezi muli nana ne muzigire nti oyo musiru ajja kukimayo nakaswa na dobo Bobi Wine balimba emyaka gye si ensonga kima magundi yafiiridde mu ddwaliro Bobi Wine oba yalimba emyaka gye si ensonga ki okuukamu amannyo jona luli emmere olya kimu zuukuka mwagamba tuwemula tuvuma India olwefuuka bbi omukulembeze omu yagenda n'agamba abantu be India bakwate bbi bamusiige bamulete mu kibuga bbi ng'olina okupa mabbi kilo 2 aba asomako buli muyindi kyamwetaagisa nga amazi kilo 2 amazi agawunya gali nga mulina ogakasuka mu kibuga kye bayita bombe era nsubira bombe mu nsi yonna kyekibuga ekyasinza okuwunya lwa history eyo enkulakula nange enejja tonenya lulimi lw'abantu tonenya bikolwa by'abantu era enkukyukakyuka ya India abasoma ku history bombe yali etya baleeta amazi omukulembeze abagamba buli omwapa be gasinga okuwulira nti gawunya mbabaka kasuka mu bombe kyukakyuka teyajja mbwetepengeza we mulaze mukyamu munvuma abantu ze mukyamu enkyukakyuka ng'enejja ebyo mujja kubiraba India Mumbai ba bombe kyawunya kyonna amazi ng'osanga n'abantu nga bakooye buli omu amugamba pa makiro tambuza vidiyo eno oda ne oda buli omu apamu ekkiro amazi 10 tani 10 agasinga okunya gali apamye obutiko apamye obuto apamye buli kyapamye naye kasoba ngo manyi gawunya jangu nagwe mu box baga kasuka mu kibuga mpaka enkyukakyuka we yajja munyumiza mbu simanyi mutuvuma mulinga n'amazi g'abanyambu tikutuvuma musome ku history manye enkyukakyuka ng'enejja bivuga ebimu okwenula byatandika bitya ngonyumiza bosi katufuze emyaka 3 mbwogamba mukuwemula simanyi mukwe kusinga okuba ekyo byennyo kusinga yassa abantu
India oda ni oda yajja nga bagamba kwata kikombo tekemu omuzigu olina okukasuka mu kibuga ne kiwunya kyuka teyajja musimanyi mpemula mumanja bayitamu enkyuka ng'enejja kati mutu avuma basajja mivuli nani tusobola okumukwala mukugera mwache mugamba twala akabbo kamaze okasuke gamusuulire ewuwe baba abayindi babikola ekibuga kyabwe abantu baba bakooye kidnapping people like Rutamaguzi mbuze nkwe respect kuki buli yagerako ne omutwala ekibuga baali n'okuwanda amalusungo olina owanda enkyukakyuka ng'enejja tonenya bagamba enkyukakyuka ng'enejja ng'abantu bakooye tonenya lulimi lw'abantu era omuntu akyasinza okubeera akabonero k'abantu abasinga okutukuumira mu buwambe ke kano bwegerezanga nnyo omuntu agamba mundo temulina kuwemula temulina kunyiiga mukwate empola mulindeeko mube bagumiikiriza Museveni n'atuuka okufa omuntu oyo aba mubi kati sekwera kumacha ngamba mivulu nyinza obutampama mmanyo ekyo kijja kitaka kukwata kikuba bukubi bwe bakitadde wali mukati obadde osayininga ki mututiisa kati bala mukibi abadde asayininga oyo matako kiki kyosayininga balese empapula otaddewo abasajjasajja bakuta empapula bya big fair kiki kyobadde osayininga kyembuza gyabagala osayininga kikyasayininga bala mubira ebintu obaddeko ebulaya letoseka era wonna ojja swire njala nkulambuzeko okukola abantu balina okukola ebintu ng'ebyo press conference kugenda bugenzi ya sirotekawo ebintu tumbusimanyi bwese bannamawuli muwaddewo omutwalo nti kati babakapitalize bati mwana Uganda mulimu abasajja nga these a bunch of jokers kati kambuza empapula basayinize kulasiri kibi abadde asayininga aina jastika situlu kamwasa jute waka eboxi mwasamu obwo busuuti talina mukazi nekirala omusajja kizibu kyemwate mukimanya omusajja oyo si mu bubi fena tuli basajja si mu bubi naye abasajja abo bawulirizanga nnyendo ng'osajja mivulo zaisibu nabagamba nedda esamwinaako obuzibu n'obuzibu bwange bumuminako bwali bumu nti abasajja abo bawulirizanga nnyo music ekizibu kyeyawulirizanga nnyo music kati ate bano abasajja abawulirizanga music waffe oli owedda amazzi g'ennyama bageranga mu afirigeewo amazzi g'ennyama gakola ki era be bano abasajja ng'ebyabwe si bye ebyaleero bebe bali bafire bamukongola sikati olaba omusajja kwogera ebintu bitakwalagana naye ng'omusajja atabukadde omutwe ate n'ekirala bannange akyogerako si yakire tafena tuli bantu bakulu fenna tuli basajja tomanya gy'otambulira naye tulemate nnyo kubanga tuweddemu nnyo essuubi olwokuba ti no just amazzi g'ennyama gano afirigo oyo buli omu amunyumirwa naye ennonga abasajja bano gye baakuba edda yalinga ndala kati mulaba mukanya kulaba wabakadaaga kati bwe mujja kulaba mbasayinize entry paper ali agala okumanya entry paper mu entry paper musibaye musayiniza entry paper asayininga alagewa nga nwetu mutwale magere sola kubira mu biyumba bya mbizi za Bobi Wine eyo mazita sola kubira mu biyumba bya Bobi Wine eyo matako when you look at that man wearing a suit that's oya sola kubira na apigare unit ya Bobi Wine agikolamu oyu talina kyayiza na kutugamba kati talina na kyayiza kutugamba kiriwa bala mugeza okulaga nti oyo n'obudde omusajja mugulire eddagala amazina g'eddago gaali mazibu nnyo agaafirigo bannange olaba omusajja kwogera kino engeri nayogera kiri kumba omusajja bambi amazina ago gagenda ku mutwe gatuka ne gagenda ku mutwe n'ovaako oli owa mukongolaasi wabafire oli owa mukongolaasi omutegedde oyo ate yali mubi nnyo abasajja bakulu nnyo abo bagwamu nnyo essuubi ate nambeera ogiraba kati oyo yangambye nti bamugambye mbu bamusuubiza emmotoka enene ne kamera mubamusuubiza mbu emmotoka enene ne kamera ate NRM mugagala okugiwulira benyini bamutuute bamugeya
ababalamu era benyini basiba mu WhatsApp ndi bagenda bamusuubiza muzeeyi yamusuubiza emmotoka ennene mbune kamera bese mu biba bamutuze olali mbu bamusayiningisa empapula benyini bali mu muge yandi yasabye kamera mbune emmotoka ennene kati emmotoka ennene kuyambe mbune kamera buno bukanoni busone butukozesa ne ku Bulaaya kwekubya ebifaananyi eddakiikano zange zeezo nkamba nange mbadde mbasaba kamberekereze bannaaye naye nze nga mmaliriza Bobi Wine mukwata ne musiiga oba kiki nze ngamba bwenti kampisa mu bufunze nze mbadde nteesa nti akabonero ke mulwanisa Bobi Wine si kabonero kakiikirira ffe mutume ffe tumutuma nze mbadde nga mubudde bumalira ku Bobi Wine oyo nga mulwanisa ng'omuntu mwemuloleseza obutaasoma olw'ensonga bw'omanya nti omuntu talina fayida kuba essaawa zino Bobi Wine talina nnyo fayida ffe tulina fayida era byali mu kwogerako byaffe ffe twamutuma yalina ebitwogerera era tukiikirire naye bw'ostopinga Bobi Wine ng'omuntu oba omala budde olw'ensonga byazze n'amaloboozi gastroba gayisaamu ebimu ebyetaagisawo bye byaleese ebikimuli ku mutwe si kikyenga ye ffe buzibu ffe tuli bangi oli Bobi Wine ono abazemeddo ate nga bagamba basomanyi akiikirira akabondo k'abantu abasirise n'abamulaba n'abamuwagira nga tesobola kuggwawo walwambuuza Walnovu yaddawa we bibeera Uganda bwetyo bakuleeta ne bakusudiyawo ne bakukyaya abantu n'osuula enjala ne bakuteekako abalala ate nga ne bakuteekako buli omu mwawukana kiraasi ebyetaagiso by'oli byasaba gwe naye byoyagala gwenza okusaba akamoloka ng'oli asaba TV station nnene oli ayinza okwagala faamu nga gwe ate osaba Just Kayumba era mubamu ebyetaagiso byabo basooka okudduukirira gwe gye sikutula butuzi ogamba naye kikikyo ate nkujjukiza obulamu obusigala bubeera mu matigga muganda nga Lidondo stand ngenda kukuleetera mu Lidondo stand olwa message nafunye ewa boosi waffe naye simutegedde ngenda kukubira essimu Lidondo tuwugeremu kyekyo baganda bange omwagizi wa Kyagulanyi kikwadako ka video kano okukatambuza mubeere bagumu ebyo byonna ebyokusoma Babi Kyagulanyi simanyi bikoze bitya Just bafa bufi boyfriend yabwabule yasooka okwebaka ku Babi tabamumanyi talina ddati nze mbagambe ekintu kimu okumanya omukulembeze abamukulembeze omuntu gazali bakubira mukulembeze abeera muzikulembeze Bobi ebbanga lyanywa mu ndongo yandibadde yafuna abakazi byazaalazaalamu edda yandibadde alina zirepu cases kwali munyiwanjaga yandibadde alina bye yasigawo babi STD ng'ebyo naye kibi nnyo nti ne mu life gye yayitangamu yalinga yeegendereza era singa byajja dda nzige nayo tetuliiyo mu bulamu bwe yabeeranga tumutandabeera mu kino kifo Just muyaga era nawe yeegenderezaawo okukolamu ensobi ensonga kiraifu yaabwe liifu yaabwe balemye okukuba bakuteba bukyamaani abo babuze bagenda bagulira ebifi ky'ennyama bamusuubiza genda kuddamu kukwata mu nnyama z'abantu tubulire mwakolanga biki tebiriiyo wabeetaaga alina okwoga ne waba alimu muwaayiriza omusajja alina bannamateeka olina biverifyinga kati omusajja watuuka okubanga naye mwali musuubi okubanga alina fayiro embi abalemye munaamufuna kati nga kyeyayingiramu akimanyi olaba buli alivinga laya careless life talina mada case nti yalasse bantu tewalina mukazi yebajja nagamba ono omusajja ankutte yanzalamu abaana aganya okubalabirira kese ze muba musinga okwetaaga ndi maid yanywa enjaga najja nankwata nga Babi taliiwo tewali mu kaseera ke wali omusuubiramu kati temulina gye muyinza tewali muntu nti oba yabeeranga mu ndongo waliwo producer yajjanga nayebaka ku mukazi we tewali nti oba yabeeranga bwati omuyimbi gundi yebakanga ku Babi tewali biganye ate mu kaseera akali teyalina nnyo kigendererwa nti alijja mu bino ng'osuubira essaawa zino kino kye yayingiramu muyinza omuteeka wansi nkulekedde akalowoozo tambuza video mukama abeere naawe